Mubuli nsonda ye omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni bamufunziza olw'ensonga nti nga chali na olutalo mu State House wakati wa mutabani we Muhozi n'ekizibwewe Audrey Kurabogo ate chandachi waliwo n'ekibiina ekyanopo yasazeo akisindikire abakugu olomoto bateseganye ne Secretariat ey'ekibiina kino abatuuke ku nzikiriziganya nti nabo baina okubeera ku ballot paper. Kino kiddiridde okubanga omukulu Bobi Wine yavaayo n'akyatula lwatu nti ye ng'omuntu kotadde n'abo batwala mu kibiina ekyanupu tebagenda kwetantala kuyingira ate kulonda kwa 2026 kubanga bakimanyi results eziva mu bintu by'okulonda mu ggwanga erya Uganda zo zibeera otomatiki. Era mu mbeera eyo ati Bobura yasindise abakugu beyasasudde omusimbi oguwererako ddala basobole okonvinsinga ab'ekibiina kino ekyanupu olwo nakyo kyenyigire mu kulonda 2026. Ekibuzo kiri nti nupu enakkiriza oba nedda, naye twagiraba nga temoto erumye ejiiko ate principal kasita alumye ejiiko mu abasigadde mba mugenda kukola byammwe nga tabiriimu. PROJOURN Media. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited. Twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo kika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plani za buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kwasa n'okusima enzizi za buli kika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, noti musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, noti musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nya bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited. Zimba, Uganda.